Mbaniriza nnyo nate abalabi baffe abalungi ab'omukutu guno ogwa KSP Life oba Kasolo Samuel Philosopher era mwebalire ddala omulimu gwe mukola ogw'okuba nti nno mutuwagira vidiyo zeteekayo ne muziraba ate n'okweyongera okumanya kintu kikulu ddala. Olunaku olwaleero nzize twogereko ko ku kulonda okwabaddeko mu ggwanga erya Britain oba United Kingdom nga kuno okulonda kwabadde ku lunaku olwa Mande olwa wiiki eno b'ennaku z'omwezi nga ttaano ngano babadde balonda agenda okuddira eyaliko Prime Minister Boris Johnson mu bigere ebyo oba mu bukulembeze. Okulonda kuno kwagenze okuggwa ng'omukyala amanyikiddwa nga Mary Elizabeth Truss ow'emyaka 47 nga yafuuse Prime Minister. Nga kino kyabaddewo oluvannyuma lw'okuba nti okulonda okwategekeddwa mu kibiina kya Conservative Party e Bungereza nga kino kye kibiina ekiina majority oba ekiina ba member abangi mu House of Commons kyabadde kikakatako okulonda bo bennyini okwerondamu ani agenda okubeera Prime Minister. Okulonda kuno kwetabiddwamu ba member ba Conservative Party emitwalo 17,200. Emitwalo 17 be babadde mu kalulu kano awamu era nga wano kwagenze okugwa ng'omukyala Lizz Truss awangudde eyaliko Finance Minister amanyikiddwa nga Rishi Sunak nga yamuwangudde n'obululu 800,326. Gino gyeja Lizz Truss gye yawangudde nakyo ate gwe yawangudde Rishi Sunak nanga yafunye 800,399 bwatyo n'amaliriza nga yafuuse Prime Minister. Omukyalo ono yaliko akawutanti era nayingira Parliament y'e Bungereza mu mwaka gwa 2010 era ono n'abeera nti no ye mukyala owokusatu agenda okufuuka Prime Minister wa Bungereza oluvannyuma lw'eyasookera ddala amanyikiddwa nga Margaret Thatcher okufuga Bungereza myaka gy'8 nekuddako ne Theresa May ono eyakavaako Boris Johnson aliokajja mu bukulembeze oluvannyuma lw'okulemwa okuteekawo enkola eneja Bungereza mu European Union oba kye tuyita Brexit ennungamu oba ematiza Parliament n'alisayininga Boris Johnson najja mu bukulembeze. Kati ono ye mukyala owokusatu mu byafaayo bya Bungereza okubeera Prime Minister. Kale ye mukyala Lizz Truss awangudde oba eyawangudde. Era wano we twogera nti yalondeddwa nga 5 ku lunaku olwa Mande bwe zaabadde ng'ennaku z'omwezi 6 yatambudde okuva e London n'agenda e Scotland oba kye bamanyikiddwa nga Balmoral Castle Scotland ng'eno gye yasisinkanye Queen asobole okumukkiriza okufuuka Prime Minister era n'okola Cabinet. Era wano Queen yamusabye akole Cabinet era akole ku bisibu by'Abangereza ebibaluma oba ebyasinze okuleeta ennyo Boris Johnson obukulembeze bwe okutuuka okukoma. Nga bino ebizibu bingi nnyo mulimu ng'ekya Energy Crisis nti Bungereza okuva ku lutalo lwa Ukraine emiwendo gy'amasannyalaze egya gas gyalinnya nnyo. So bino bye bimu ku bizibu ennyo Bungereza byesanze nga kwe kuli n'ekizibu ekya Northern Ireland nti olw'okuba Bungereza okuva mu European Union oba we yalangirira ekizibu ky'ekyasangidde ddala ky'ekya border eri wakati w'eggwanga erya Republic of Ireland n'ekitundu ekya Bungereza ekya Northern Ireland nga wano waliwo obweraliikirivu bungi nnyo ku ngeri ki gye banaasazangamu ebintu okuva mu Ireland okuddamu Northern Ireland. Kale ekyo kye kimu ku kizibu ddala ekikyalemeseza Bungereza okubanga efuna enkola ennungamu ey'okuva mu European Union. Kale bye bitonotono byenjagadde okubatuusaako kko akalulu kano kaalondeddwa e Bungereza naye nga si bantu bonna nti baalonze wabula 0.5 ey'abalonzi oba be bayita adult voters mu Bungereza be baalonze era nga bano baalondedde mu kibiina ekyabwe ekya Conservative Party ekiina majority era kampeyini zaabadde za munda mu kibiina ezimayidde dda kumpi omwezi gumu n'ekitundu nga bakampeyininga oluvannyuma lw'okuba nti no Boris Johnson yasalawo n'alizayininga olwa scandals ennyingi ezaali mu bukulembeze bwe.
Kale omukyala ono ye Prime Minister omupya owa Bungereza agenda okubanga atambuza emirimu. Mwebale nnyo okulaba omukutu gwaffe ogwa Kasosa mwe Philosopher. Mweyongera ate okugulaba bingi bye tugenda okubanga tubatuusaako. Ate era mu subscribing Kasosa mwe Philosopher oba KSP Live n'okusharinga videos n'abantu babeere nga basobola okuyiga. Mukama abakuume.